Okay, nsanyi so bala baba ganda bange mwe naba na maulire. Unakulwa jo, echiro unafunye simo kuwa walo ya wafe, Council wa Mary Anthony. Na antegeza anti Commissioner wa Revenue Authority ye nyini. Ya mkubide simu na mugamba afunye ebiragiro nti emotoka ya fe tujinone yo. Okusokera ddala njagala ensi yonna emanye nti emmotoka yaffe eno baagiwamba mu bukyamu mu bumenyi bw'amateeka. Twasasula omusolo gwonna ogugerekebwa kuba tetukola mu revenue. Emmotoka eno twagitwala mu Revenue Authority ne Interpol ne bagyekebejja ne batugerekera omusolo. Omusolo ne gusasulwa. Naye bukyanga bamanya nti emmotoka ya Kyagulanyi baagiwambirawo ne bagitwala mu bumenyi bw'amateeka. Era tetumanyi teeka kiri basonzeeko okugamba nti kati bakyusize endowooza ne bagituddiza. Maze okulaba ebbaluwa Secretary General waffe gy'alina kati ng'eraga nti Mwami Museveni nga bulijjo bw'akola yalagidde ekitongole eky'ebyomusolo nti kituddize emmotoka yaffe. Ekyo nno njagala mwenna Bannayuganda kibalage ng'ebitongole byaffe byonna byonna bwe bitakyalina buyinza nga Museveni bwe yawamba buli kitongole bwe yeefuula nti ye mateeka. Tewali teeka lye bawambiramu mmotoka yaffe, tewali na teeka lye bagituddizaamu. Twawandikira ekitongole eky'emisolo ne tutuusa okwemulugunya kwaffe, twagenda ne mu kkooti nga bwe mwategeera. Naye era kikulaga nti tewali mateeka ge bagoberera, naye balinda biragiro kuva wa Mwami Museveni. Si emmotoka yaffe yokka gye bawambye. Emmotoka yaffe gye bayita Tundra n'endala gye bayita Land Cruiser baziwamba emyaka egisukka mu ebiri emabega zikyali mu Arua. Twagenda mu kkooti, ekkooti n'eragira nti batuddize ebintu byaffe byonna byonna nga n'emmotoka ezo mwe ziri baagano zituddiza. Ndowooza era bakyalinda kiragiro kiva wa Mwami Museveni. N'ekirala ffe tulina okulowooza nti obuswavu bwabasusseeko abantu nga babanja emmotoka yaffe. Tulina musolo nti tetwagusasudde ate bagezaako n'okubuzaabuza kubanga olunaku lwaleero lwennyini. Ensonga enkulu be baana baffe bano be baawamba be baganye okuta. Olunaku lwaleero babadde balina okujja mu kkooti naye amakkooti gaguddewo. Emisango gyonna gyonna giwuliddwa ne bannaffe ba Edmutwe, ba Nubian Lee, ba Dan Magic n'abalala bonna bonna tebabaleese era balinda biragiro biva wa Mwami Museveni. Kikulaga nti eno gavumenti ya Museveni eriwo mu bumenyi bw'amateeka. Tegondera mateeka, tegoberera mateeka, yo ekola byeyagala. Omuntu omu yasalawo, bwasalawo nti kati beera mulamu ng'obeera mulamu, bwasalawo nti kati beera mufu ng'obeera mufu. Bwagamba nti kati sango sa, bwagamba nti tosa nga tosa, newankubadde talina tteeka lyonna lyonna lyagoberera. Eyo nno y'embeera gye tulimu olunaku lwaleero.